mbyogedde mu masunsule nga tuwabidde mu M7 nga twemulugunya nti emyaka gye tegimukkiriza kukuba kirayiro nga 12 omwezi ogwokutaano olwokuna olwa wiiki eno etandika. Kakati tusabye kkooti esooke eyimirize omukolo ogw'okulayira. Bwe mala oguyimiriza tusooke tupime emyaka gy'emituufu kuba naye tagyekakasa bulungi. Abuusabuusa buli lunaku, abuusabuusa buli lunaku, akuza amazaalibwa ag'enjawulo. N'olw'ensonga eyo twagala twafunye abasawo. Mwami Donald Trump ali mu America nga tuli wamu n'American Embassy batuwadde omusawo omutendeke asobole okukuulamu erinnyo Mwami Museveni tupime erinnyo teririmba. Tupime emyaka gy'emituufu tulowooza nti alina emyaka 79 era nga takkirizibwa kufuuka pulezidenti wa Uganda.